Ennyimba ezikungubaga ebyokwerinda eby'amaanyi ne bannabyanfuna abongedde okweyiwa ku nkulungo egenda mu maka g'omugenzi Kato Lubwama bye birabiddwako ng'akungubagira olunaku kati olw'okubiri. Omumyuka wa Katikkiro asooka Twaha Kawa Ssekigongo asaasidde ab'oluganda ne nnamwandu wa Kato wabula n'atendereza Kato olw'okusoosowaza empisa za Buganda n'ennono ng'ayita mu kitone kye. Wanirira byaffe okakasa ensi nti Buganda eyita wano, okakasa ensi tulina ennono zaffe, okakasa ensi tulina ebyaffe, okakasa ensi nti ebyabagwira ebimu tetubikkirizaamu, tukkiriza mu byaffe. Oyo Kato Lubwama abadde akikola. Ono ayongeddeko nti Kato Lubwama abadde kyakulabirako ky'amaanyi eri Buganda ne bannayuganda bonna kuba abadde muyiiya nga mukozi ate ng'abuulirira. Kuba nti muyiiya akola emirimu, Kato Lubwama etutudde wawe, Kato Lubwama kyakulabirako kikulu nnyo eri abantu ffenna. Obumu bwe obwedda buli wano tebwetaaga kwogerera, ensi bw'esaanyi. Naddala bwetuukanga ku nsonga nti Ssaabasajja Kabaka, Minisita w'Obwakabaka bwa Buganda w'emizannyo abavubuka n'okwewummuza mu Henry Ssekabembe Kiberu atenderezza Kato Lubwama olw'obukulembeze mu bintu eby'enjawulo obubaddemu eky'okuyiga eky'amaanyi. Tunuulira Kato Lubwama omukulembeze. Abayisinga bwinza okutunuulira okuba mmemba ba Paalamenti yekka kyokka, ne buli lw'obadde oyogera naye Katonda ensigo ey'obukulembeze yali yagimuwa. Tusanze obuzibu mu nsi eno nti ebiseera ebisinga abantu twagala kutegeezebwa bye twagala kuwulira, era ekyo kireese akabaate. Minisita w'ebyenjigiriza ebya waggulu Jesse Muyinga asiimye nnamwandu n'abayambyeko okutambuza emikolo gy'okuwerekera Kato Lubwama, wabula ne yeeyamaye n'abasigaddewo okulabirira nnamwandu n'abaana ba Kato Lubwama. Aza okulabirira muto wange, nkwebaza omukwano ogutaliimu kunkenyera. Ffe bannange situli bangu, nina mwandu oyo abadde atusobola ate nga takompulayininga, naffe tujja kukwagala, njagala omutima ye tujja kukwagala. Saagala weeraliikirire wetuli ate Katonda alina ensonga lwaki yasoose kutwala muto wange ate ffe abakulu ne tukola ki, nsonga weeziri. Nnamwandu n'abaana ba Kato Lubwama munyiike basiimye abo ababeereddewo mu kaseera kano ak'okunyolwa. Tujja kumenya kinnoomu ne kukisa tudduukiridde abaana bange abamubeereddewo mu bulwadde, baganda be bonna n'abantu mwenna abali wano, tweyanzizza tweyanzeege. Tetulina by'amaanyi byakwogera, ne Mukama abaddizeewo. Okusinziira ku nteekateeka z'okuwerekera omubiri gwa Kato Lubwama, olunaku olw'enkya omubiri gwe gusuubirwa okuleetebwa mu maka ge. Ibrahim Ssebunya, Delta TV, amasukkulumu.